natandiko akato tekanaba nakwogera bulungi nga kawoza enchocheji era obugagga lwabika bugenda kunnema lwakuba nti nze kikwatagana n'abaana mbaagala nnyo eyali ali enkoko akuga kati akakoko ffe abantu abakulu kotuwa kati twagala abantu kubanga omuntu naye wamagulu ameka kati nze kyankabyanga mwana wange kuwulira bulumi bwatamanyi gye buvudde yetakaaba mugumu wabula ngamba bugambi dadi tokaaba byo bijja kuggwa lubowa olunaku lwamumpa lwennyini nengwa mu bakifeesi ne basooka bakuba nze empi olunaku lwennyini ng'ate nnina lubowa nangamba alubowa muwe ekyokunywa muweeyo akakoko abe n'amaanyi wali abadde domanti nangamba nti gwe bw'owulira ebbugumu noweeyiira ku mazzi towulira amaanyi ekawempe basalako emakindi gurupu nga nnene naye bampitako bwisa ne baŋŋana ne babandite kukwatako bonna bandifudde ng'embuto zikoma eno waggulu ziti nga zizimbye mbw yandi bayingidde mu lubuto n'abasoyasoya olubuto ne luzimba baffe embuto zizimba kati bwe bamala okuzaala abaana abo biina ebbuba ku ggwe buli omu akaayana daddi asinga kwagala nze bambi ayagala nze kale tumutte ffena tumufiirwe weewaawo mukama mulungi mukama wakisa era gwe tusinza mulamu tafangako teyeebakangako era tabongoota nze nzikiriza nti lyekkubo era bwe bulamu buli alikwata olwo nno alituuka ku nnamulondo ye eyo gy'atulako okulamula ng'ajjudde essanyu n'okwesiima mu nsi eyo tewali bakukaaba nate tewali bakusinda nate tewali bakwejjusa tewali bakunyolwa ekiribaayo liriba ssanyu jjereere okumuyimbira okutuyozaayoza nti weewaawo tuwangudde n'okufuna obulamu obuli obulubeerera bye birijjulayo amanya bampita Mentani Club Bongo ndi wano ku MR Life oba osobola okumpita Rima Sam ku mwana Katonda ali atugoberera weebale kutwagala weebale buli kadde kusharinga bino bye tukola kubikomentingako nakubirayikingako kwegamba kituwa essuubi ffe baani be balabanga babigambolinga era kituufu twatandika tubigambolinga naye ffe tukkiriza nti bw'obigambolinga paka omala n'obipafekitinga tetwajja kuvuganya na muntu yenna era tetwajja kukola kabi ku muntu yenna naye twajja naffe twongereko akatafaali akakatini ku bannaffe olwedde kye babadde bataddewo ne waggulu wa byonna twajja okuweesa Katonda ekitiibwa n'okukyusa ebyo ebyali biganya okukyuka anga Free Christmas campaign ekyagenda mu maaso omwana Katonda ali ayimuka eddoboozi lino nsaba oliwulire otwegatteko gw'alina akanzaali gw'alina ekibiriiti gw'alina akaceere gw'alina akatungulu gw'alina akanyaanya akanyama akammonde na buli kimu eso tuyamba okufuula olunaku olwo olw'ettendo osobola kituusaako oyita ku namba zaffe ez'essimu eziyita wansi abaana abasoba mu 250 bakujja wano ku Bongo Charity Foundation tulyeko kko nabo tonyumyeko kko nabo okusoma Bible okusoma Qur'ani okwongera okubanyikiza ekigambo kya Katonda ku mitima gyabwe n'okubalaga omukwano kyekigenda okujjula ku lunaku olwo so osobola okuba emu ku nsonga lwaki abaana abo ku Christmas bagenda funa kamere bagenda funa ka smile n'ebirala Mukama ajja kuwa omukisa weewaawo nze nzikiriza nti buli akola obulungi asiimwa era nzikiriza nti kyosiga kyokungulira ddala awo munnaffe omu yatugambye nti tosiganga ssere ate n'osuubira emmwanyi bw'osiga ssere osuubira ssere bw'osiga ebijanjala osuubira bijanjala bwe kiba era ensi bw'ekyo bw'eri nkomyewo mpaki yaffe tu ne mukwano gwange Dimaliza omuyimbi w'eggwanga munnabitone ng'oggyeko okuyimba ebisale eby'eddembe abimala asiiga bifaananyi
bifaananyi eby'ettendo bye biva mu ngalo ze, so osobola okumuwagira ng'oyita ku nnamba z'essimu z'agenda okutuwa, kubanga nze nzikiriza nti kitukakatako okutuukawo then netulaba obulamu bwa bannaffe nga bukyuka. Ekisa ekyo nze kye musaba bulijjo nti mpa ekisa buli wentuuka wabeewo enkovu, wasigalewo enkovu eraga nti naliwo, naye waggulu wa byonna wasigale nga bakuweesa ekitiibwa. Weewaawo ssebo gye bale kale ssebo nawe gye baleko ssebo abantu kuno bawubyeko obububizi ssebo mbawubireko mbalamusizza nnyo. Weewaawo mbadde nsaba osoma ennamba y'essimu abantu bonna bandyagadde okuwa emirimu gy'okuyimba, emirimu gy'okusiiga, n'abandyagadde okwogerako ko naawe baleme ate kuyita mu nze, kiba kimanamu amaanyi. Eri 0705 69 3950 giddemu 0705 69 39 5. Omwana Katonda yandyagadde okutuukirira addimaliza awo nowe osobola okuyita. Omwana atandise okukuba emiranga, omwana yawannange atandise okwekola obusolosolo, ogambye nti kakyagambye kimeze ebiwawaatiro lino lyandibe eddogo gyandibe emizimu byandibe biteega bye nagula. Ate saamanya nti nno byange kubanga nze naleeta kufuna bugagga kakati ate bino ebitabusira kawaliwo ansindikidde oba omwana wange gyazannyira nga bongo bona bwantwalangamu ebyo konze kati nabaaki bizibu ali nga byeyongedde ani ansindikira ebintu ebyo. Olwo mbaako gwe nkubira essimu nga musawo ate yesigendangayo yo nga bagyempa naye bulijjo mbeera nayo kwe kumunnyonnyolamu naŋŋamba ha kakati awo omanya omaze manya nti eddagala lye bakuwa likola. Omusawo yagamba oyo omulala manya eddagala lye bakuwa lirina amaanyi likola wabula liwe lye byagala. Konze baŋŋamba kusalirako nkoko, enkoko nazibawa. Ekyokubiri kati essaawa zino biba byagala kuddamu kulya nkoko ndala bimpe ssente mbiwe enkoko. Lwaki ate obwavu bunnuma nga tebyagala enkoko, enkoko yabwerere n'agijjawa. Omusawo naŋŋamba nti tolizaayo ddagala lubeera nalyo. Nange ne ndibuuza ate teryogera nange eddagala. Nenze ndi muddibuuza ndigamba lwaki mukutta abaana bange bataabiriimu, lwaki temukutte nze yabaleeta, muve ku baana bange. Abaana bange tebabiriimu, abaana bange si be baagala obugagga, nze mbwagala, mubeesonyiwe nekambuwaza ndabo babinaabata wa sokoleke. Omwana bwe yagamba nti kakano kabuuka kamenze ebiwawaatiro okuba omulanga, kakati omwana yamala n'atereero bawulo afukidde. Kati omwana ne mutwala mu kyalo ne bamujjanjaba ye ne bamugjawo webiri. Kati nze netandika kupanga ngeri gye ŋŋenda kubyejjako. Kati mu kupanga kubyejjako ate n'omwana omulala n'atandika akato tekannaba nakwogera bulungi nga kawoza enkyukyegi nenga kakati katate bibasono ngako kagamba nsolosozi. Sokoleke oyo gye bamutwala mu kyalo bamutwala mu basawo. Kati yo gye namutwala nga eddagala bo balimanyi kuba abantu bo mu byalo eddagala n'eryogeza ejjembe baba balimanyi. Bo baba balimanyi balina ng'ejja ogattagattamu ebintu kamulali bike ogenda okulaba nga googera. Kati bo abantu abakulu bamanyi ebintu bingi ne batandika omuvumula. Kati bwe batandika omuvumula mbeera nkubayo ku ssimu nti kati tebikyajja nnyo nga luli. Nange neŋŋamba na kati nina byejjako okubanga eri tebikyagendayo. Omwana we bamutwalira mu mbeera ki era mbeera yakufukira ddala mawaya. Nga yeera agenda akaaba yeekutte kati nga byonna byavudde ate biri mu ssusu era akakutte bw'ati atambula akakutte ati nga obulumi abuwulya. Kati nze kyankaabyanga mwana wange kuwulira bulumi bw'atamanyi gye buvudde ng'obuzibu buli ku nze nga bakiri obulumi nze nandibukoze eki nze nandibufunye ne lwaki buli kwoli atalina kyamanyi. Kati ekyo kyenkaabyanga okusaasira okwo. Era obugagga lwabeka bugenda kunnema lwakuba nti nze kikwatagana n'abaana mbaagala nnyo. Oba nandigambye abantu kuba nze nina okusaasira tebasobola kuŋŋamba nti no waayo gundi oba waayo kino nga kikwatagana na muntu ne mmuwaayo. Nina okusaasira okwo. Bitabuse omwana omututte bitabuse. Kati akataate nako katandise okuwoza enkyukyegi
ketakula buli wamu nemmanya kati bitandisa atono kala nanga kankwasa ennaku nkaaba buki bukabe olwo mama w'abaana ye takaaba mugumu wabula ngamba bugambi dadi tokaaba byo bijja kuggwa ye yangumya ye yali mugumu nga ayagala ssente ng'ayagala ssente era kubanga era yanooba lwa ziganyi ogezesaako abasawo nkugumikiriza biganye tokyalina ssuubi nkuviidde by Vietnam era kati ebintu ebyo mbizaayo omusawo akana ensolo zifuuse ensolo bwe mbizaayo omusawo mulimbalima nti nja kubinona mbadde ng'endako bweru nze saamugamba miwunyo gyaliwo omukazi agantu akyobizaayo omukazi twateesa nga katubizeeyo tumale okweseetinga tujja tunabinona twefuna enkokose byagala naye tusobola tubizewa nnyinibyo kati nnyinibyo ne mulimba ngenda Bulaaya nterekeraako ku bintu byange naŋŋamba ibiteekaawo n'alaamiriza nti ebintu byange mukomyewo kati nze mukama wammwe n'alaamiriza ne bitegeera nti oliye mukama waabwe natula ku boda okundeeta nentuuse waka nga sitegedde nti ntuuse nga nze mpulira mponye kati ate obwavu bukola ki bunnuma olwojajashitwa mugamba atiwa ebintu mbulyenge gyabikakkanyamu kubanga kakyate anti kyenatya nga bwe nyinza omugamba nti byatabuse naye n'agamba kati byaba bitabukira nze nze natya kubigaana wabisasula tebikyali byange nze wampa ssente bwasobola okugamba naye ategedde bitabuse waba bitya naye kati nalimuko okutya nga nina kulimbawo mu bufunzo wagenda obimusuulire nengenda mbimusuulire kakati ebintu ebyo bizibu nnyo babikuwa bakugamba teweegattanga webiri bwe babikuwa bakugamba teweegaddanga ng'obirina twebaka n'omukazi ng'obirina kati gwe nga kyolowooza ng'obirina mu nsawo so ndowooza mu nnyumba tolina kwegattiramu mwebiri kyova olaba nga nabo baba n'obuyumba ffe bwe tuyita amasabo n'ennyumba zibasulamu byo bibeera eri mu buyumba ye waba n'omukyala yegattira mu nnyumba mwe bitali kati ate ffe abapangisa bwe tuba tubinona ate tubiteeka muki mu mayumba mwe tuzaalira omukyala ali mu nsonga mwabeera kati obwo bonna obuvuyo bibutabula nze kyenalwawo okukola ki okumanya nze olwakimbuusa yono gwenkubira akasimu kyokka sigendangayo simu nga yaddere kikumi naye ntaasa nnyo kuki nga tuli ku simu twogera naŋŋamba nti byegendereze obisobya mu ngeri nnyingi gwe gyoba tomanyi kati nga ate kituufu byonna bye yayogera tuli bapangisa tunazaalira mu nsiko so olina okufuna akayumba n'obizimbira akayumba kaabyo ebbali wabiteeka mu nnyumba emiranga biwulira emiranga luumu ziri bbiri kyakisengena ddiiro neera esigala luumu ŋŋamba kale bwe liba ly'amaanyi lwaki teririndaza amaanyi g'ebyenfuna naye lwaki bintabukidde era omusajja oyo kwe kumbuusa nti buno obukalabanda ffe twabeeranga mu kyalo nga tuyiwa evvu mu lujja akasaalaba mbu obukalabanda bwakomyewo ku kyalo omuntu yagulanga mayembe ne gatabuka tewaali nga bukalabanda gwe wali okalabyeko nga n'ekiro otambula ekiro omusezi nga yo oyinza kale omulaba naye nga kakalabanda akatalabika kakalabanda kikaaki mbw'oyitaba nkakugamba tusanga weegolodde mbw'ayitaba bwe kayita amayembe bw'ogasobya ku kyalo tegatabukira nnyinigo yekka embooko evuga gabanga agagudde eddalu gasobola ogendewo omuntu omulala ne gamukonkona okitegeera ate nga tegoogera kubanga tolina ddagala ligogeza eyo ne gatabukira abalala gabatta bw'oba oyina dduuka bajjawo okugula mwe gatuga gekola obusolosolo kubanga gwoba wagaleeta nga mirembe nga tonna gasobya gagumira kiri kiwasalira
ate enkoko mbi nnyo okugisalira ku bintu ebyo kubanga y'amagulu abiri buli gakula bw'olireeta baba bakalikola kitegeeza bakalizaala lyana lito kyova olaba era topapa nti no oyagala gaggawalirawo naye likyakula oleese bato kati obasalira kakoko kamagulu ameka abiri kitegeeza gagenda kukula gafuuka agasajja agakulu oba agakazi agakulu gatandika okuleeta obuki obugagga bwe gatandika okubuleeta eyali ali enkoko ako kati akakoko ffe abantu abakulu kotuwa kati twagala abantu kubanga omuntu naye wamagulu ameka kati kitegeeza oli eyasalirako embuzi ate mugezi nnyo yamagulu 4 gajja sigala gatambulira mu kisolo kyamagulu ameka oba ogula emmandwa webaga nti sala nkoko ganze jagala mbuzi gwe leeta mbuzi anti gotya olwokubanga bakugambye kali ka sente ntono akakoko ka sente ntono gumovemu 3 ag'embuzi naye omanye nti n'abakulu bagenda kusigala nga bali ante nambuzi emirembe n'emirembe naye gwe yasalirako ekyala yisimba olw'okuba enkoko ye size sente z'olina bagenda kuva ku nkoko nga baagala muntu kuba naye wamagulu ameka 2 ekyabantu tebakibuukanga ne kaakati nze nkibabuusizza abagezigezi ekyokubiri ejjembe eryo nalyo ebyo ebyokoola okutabuka wali ng'obisobezza tebisonyiwa era bw'oba osobezza emiwunyo gyo lwanagana n'oli yabikuwa mulabe ng'obizaayo byo tebabyetondera ekirala tulabayo abaana bano bazolo bamawube otera obalaba mu lujja nga agira amalusu abo bamawube abayiika endusu ku nzija si bonna nti babeeramu byamalogo mulimu ng'omusujja gwamulinnya ku bwongo omusujja ogwa bulijjo ne gumuzontosa ne mubaamu ng'omukulu ow'ewaka yaleeta nga ebintu by'obugagga ebyo kati ebintu by'obugagga ebyo bw'omala okubireeta bikuleetera obugagga bitegeera nnyo n'okuba ebigeze ennyo okusinga nti omwana oli gw'otannazaala nga maama we ali lubuto ebirungi by'oyogera ku mwana oyo ebintu ebyo babikuwulira bitya nebiga watuleeta kukuleetera bugagga n'essuubi nga oliyinamu oli omwana ali mu lubuto kitegeeza ffe ogenda tugoba oba otwokye osigaza oli omwana gw'olinamu eki essuubi kabyanguwe mangu bimuzontowaze kwe kumuzaala nga mawube byamulaba dda ng'omutijjisa n'oweerera omwana n'atuuka emakerere naffe ebintu ebitategerekeka bigamba oli mumuweerera akole ki kiteza gwe oyinamu essuubi ffe kati watuleeta tekola ki biyina ebbuba bimusadde akamangu biyina ebbuba gwe nnyini byo lwaki naawe bisobola okukutta wabireeta ne bizaala biyina abaana bizaala abaana ate ojjukira biba bya mirundi 2 ekkazi n'essajja mayembe tegabeera limu eriba kazi na sajja kakati byazaala n'abaana kati bwe bamala okuzaala abaana abo biyina ebbuba ku ggwe buli omu akaayana daddi asinga kwagala nze bambi ayagala nze kale tumutte ffena tumufiirwe kubanga ebbuba eryo lyebikola gwe bikulemye okwandolinga okulaga nti nno byonna obyagala okwagala okwo okwawamu kuyinza okukulema n'obeera nga gwe bw'oba olaamiriza tokitegeeranga nti byazaala osigala oli ku maama na taata olina kwomu tugeze oba gwe baakuwa erinnya lye baamuwa tugeze oba baamuwandawula gwe okyali ku bwongo buli obwandawula gwe baakuwa buli ssaawa ozandawula njagala bugagga ndawula nange nja kusalira kino ndawula kyoliko sebo nga nenandawula waali omusosoze webale nnyo omusajja oli gwe wakubira essimu yagamba ebyo abiŋŋamba abinsomesa nnyo era gyotalina kubisobya
nangamba oyina okuba nga okwagala kwawamu omwana wo owewaka oba omugulidde akagatto ne bano bakiri baleetereyo akenge olage nti laavu yonna bonna obakola ki naye gwe walaga abaana bo obaagala nnyo bisinga bo nga batandika osaddaaka abaana bo baggweewo olwa laavu gwe gyolaga abaana kakati byonna byonna nenjiga kati bwenjiga biri mbizizaayo abaana bange ne bawona ne batereera neera bukyanga batereera ne bawona sibakomyangawo nkyayinamu akatengo sokoleke baba akaana akato katandiko ga daddy ensoloso ekyoki ako nako nkatwalayo mu kyalo bakakolako wakatwala kakyawuli ya nsoloso nkate nno bambi ngaera omanyi omwana omuto kakaaba naye obulumi tebukakabya nnyo ng'oli omukulu ko kalowooza lwo obuntuntu obukalumaaluma kumbe gatandise olwo bitandise biva kwono bidda kwono maama waako otutooli olwo maama waako agamba ki maama waako era aŋŋamba nti tulina okunoonya akasente kati ate nze amaanyi gayongera kunkeewa yayongera kutabuka yayongera te kugamba nti nno tunone kasi abaana tubazizaayo tunone tugaggawale ate ng'obwavu bungi ng'obwavu bungi omukyala ganze nkoyo obwavu ate alabawo bano abooza emmotoka omanyi baabo nabo batubbidde abakazi kati ye omukazi alaba afunye bammotoka oyo ne bamunzibako oligo n'abamubbe tebali sirias gwatwala eweeru bakanabe bamubba okitegeera obwavu butabuse kati awo mukama nyamba nkubayo kasente mukomyawo kuba bali bamutwala ate tebamutwalira ddala ebintu byali bitandise okukola olwofuna akasente byonna bizaayo byintamye tolina mikolo gye waleerakolerako ng'obizizaayo anti kati mulimbye nti sibizizaayo mu bubi ŋŋenda bweru kubanga era yandi mpanvuyize yonna nabitya ate leeta ekidomola ky'omwenge nti ate leeta embuzi naye mbitya ne mugamba ŋŋendako bweru nja kukomawo mbinone n'aba nga abikuumye nakakyaki abikuumye alinda okomewo anti wuliriza kati kyenakola nembeeraawo naye nga naye kati nkoze ntya nembaako nze sipowa nagenda wa mulala bidyo bizizza abaana obatutte egundi zibaluma obatutte mu kyalo babajjanjaba era bawonye towedde ogenze wa mulala nenga kasaba na bawonye ate tebakyaliwo kati bwendeeta ebirala sijja bigamba nti nazaala nina abaana kuba tebaliiwo ate bwe tutyo nno bwe twefuula abagezi naye nga bbe bitegeera nnyo nalowooza ekyo konze olwo bwendeeta ebirala njabbiraga nti sirina baana sizaalangako babikubenze n'omukazi nze ngumye omukazi mupangidde olwo agenze ebweru busonzesonze awo nkubye ku busente awo agenze era nanneerabira kuba yeyanvaako era abaganda babiraba kivaamu yakiyita ekyato oli kasaasomoka goba toyina makulu ayambala ekikumba nanena omala yakuvaamu bwatyo ng'alaba sirina kiddako weeyimbyayimbya obusente obumalira mu kuyimba nga byannangira alaba nnyimba tebitambula tebigenda kitegeera n'atuuka n'okuŋŋamba yimba ng'owemula oyitewo era yampa amagezi naŋŋamba kubayo ekiyimba ng'owemula bw'omala okikuba bwoti abantu ne bakitegeera omala oterere mu layini naye nga kisaawa eyo amagezi gakulaba matuufu ogeze mu studio kyokka gwe olina abayimbi beweegomba abo bafiire baani abayimba ennyimba nga zitalivaawo kati gwe olya kyoyagala naawe oyimba ebitalivaawo ate obwavu bukusindikiriza beyawo ekyobuwemu akugambye oterererewo mu layini okitegeera kati konze gendako ebweru munaawe omponya embeera era yagenda nze embeera nagisigalamu nabo tubayita mmere abakazi wali omusindisa ebweru akole kasente mugategate tutereze embeera siri kuleka wabi akuleka ku mmere ennuma
nze ndi ku ggolu lyange Meketa ye yatereera bamuka agende ebweru mugenda okole towere mu music era kati nze ngendewo omusawo omulala ngamba nti ngenda kufunira Lubowa yiwa ddembe webale nnyo Lubowa nalo liba jjembe neddo lirwanyisa amayembe ag'obulabe agagatabuka gakola ki ngamba ngenda kuwa Lubowa ate oli okubira isimu gwe wagendako ate oyo ye sige simusasula kati nze ngenda wa mulala anga ngenda kuwa Lubowa alwanyisa amayembe amabi eddogo bubenje kusanga bizibuzibu ebyo byonna Lubowa ye emirimu gye tobbibwa byonna mbikola ki awa Lubowa abiŋŋamba nga naye nga Lubowa amumpa nga mubuuza ne Lubowa ku bugagga tabukolako nti kiva ku lulimi lwo gwe kyonooyogera kyomutuma kyakola ate Lubowa muyimbi ate wuyo oli muyimbi Lubowa takolobeza asula ntebe Lubowa jjembe erisinga okuyimba naŋŋamba beera naye kankwe Lubowa nga munnaye nga mpa Lubowa olwakusabye eki kati ye Lubowa yamunguza buguza kuba akasente kaaliwo namuwa $5,000 namumpa ogabazze bukomba ku lugalo 2 namuwanga mu bitundu enfunayo 10 nentwalayo enfunayo paka we namalayo namumpa kati Lubowa omusajja oyo bwe yali ampa Lubowa teyamalirayo oba waliwo papa nnyo lwaki gwe mutakumalirayo waliwo papa nnyo buguuta nabo beerabira Lubowa olunaku lwamumpa lwennyini nengwa mu bakifeesi ne basooka bakuba nze empi olunaku lwennyini ng'ate nnina Lubowa bakuba nze empi era essimu gye nalina gye nabawa empi oweza okukakkana Lubowa ng'omulese waka mulina opalayo musawo ate ye baŋŋambye nti bwe mbeera naye ebizibu byonna tebikola ki tebigenda kulumbagana tewali kigenda kunnumbagana ne basooka bayokya nze empi wali omutambuliza muwala eki ate bankubanga ndeekana nina Lubowa nina anti kasoobanga bakukuba n'ebyokwogera otandika okwogera ebitakwatagana kati nze mbaga nina Lubowa ndabe baba naatya bandeke nga naye Lubowa tebatega byenjogera balowooza bantamidde dimaliza nakwata simu ngambawa enkeera nzimbye Lubowa wali omutambuliza awa bobo buki oba muwaleti obwo ye nga namuteeka nga mukaveera nenteeka wano ku kiwato era mulina nakati lwakuba njakulaga nti kati amaanyi alina naye luli oli yali tamumalidde eyo byakukolerako dimaliza omuyina era awo ngenda mukulaga kubanga ze simutiiririra lwaki mutiiririra anaagamba simwagala ng'ate mwagala dimaliza sebo soka tuddeyo wali bakubye obawadde essimu enkeera nkubidde omusawo mugamba Lubowa nabadde naye naye waŋŋamba sisobola kugwa mu ambushi zonna naye bankubyekubye olwenyi lwe bakkuba naŋŋamba Lubowa muwe ekyokunywa muweeyo akakoko abe n'amaanyi wali abadde dormant naŋŋamba nti gwe bw'owulira ebbugumu noweeyiira ku mazzi towulira amaanyi abadde dormant muweeyo kakoko alyeko kwe kukateekako n'okuva nakateekako nagwa mu ambushi y'abakifeesi nabayitana mu makkati nga bantunula butunuulizi bati byenkugamba nno bituufu baali beekawempe basalako emakindi gurupu nga nnene naye bampitako bwisa ne baŋŋana ne babandite kukwatako bonna bandifudde ng'embuto zikoma eno waggulu ziti nga zizimbye mbwe yandibayingidde mu lubuto n'abasoyasoya olubuto ne luzimba bafa embuto zizimbye entumbi ogimanyi
nti ne bamala beekakka ne bakukubako bonna baba bafu era mbasaasidde bakifeesi b'omu Makindi kuba kati nze tebamanyi nti nina lubowa njagala bankubeko baffe baffe baggwewo Dimaliza kakati Dimaliza gwe ze sikwonwako bakukuba agamba nti nedda bawe ku byokunywa bawe ku kyokunywa muwe ali omu bali babiri nina gwendeka ewaka newe siggalawo era ewaka nze siggalawo mukazi na musajja balubowa bonna baleka basajja kubanga bonna baba wamanya lubowa naye kati gwe ninayo ewaka akuuma waka kubanga ye nombulowo muteeka mu motoka oba piki teri agikwatako nibanga kati muteeka ewaka omulogo musangawo awo zikamera ndaba nga zimpanvuya nateekawo lubowa kati nemba ne gwentambula naye ze sikwatibwako ninga ebyaddala sente zo nzaagala naye siri bubi kati bazireeta mpola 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 sikyali bubi ge mazima siri mu kumaketinga lubowa wange kubanga oyo ali eyandaba nababa mwagala simumuwa sisobola kubanga siri mu kumaketinga lubowa wange nti bamutwale lubowa wange mwagala nganze obana nebanga ki kati otombuziza ebbanga kubanga n'omwaka tegunnaweera myezi bwezi myezi giringa oba giringa ena naye amaanyi gandagako mangi weewaawo ng'omwana Katonda ali atugoberera nziramu n'enkikaatiza nti bwe twali tutumwa teyatutuma kubaboola kubabeera wala kubeewala kubasalira musango oba kubavuma nedda yatutuma kubaagala kubasembeza kubeera wamu nabo olwo n'ebikolwa byaffe ebirungi gye bali bigende nga bibakyusa mpola mpola nga bibaza gyali omwana wa Katonda omu bw'akyuka n'alokoka ne yeenenya mu ggulu ebambaga kw'omwaka faananyi singa olwaleero obaako ne gw'okyusa n'omulala n'abaako ne gwakyusa n'omulala kikyesobola okuba mu ggulu mpola mpola tujja genda tubulira enjiri ennungi era mpola mpola obwakabaka bwe buli buna wonna naye ekyo tugenda kukikola lwa bikolwa baffe birungi gye bali okutwegomba olwo nno ne bajja naffe tubabulira ekyama ekitukoledde ntumira Evelyn ntumira Eliza ntumira Queen ntumira Prosi ntumira Mama Matthew n'abantu bonna batugoberera njagenda amamenyo omu okubalaga nti nange ensiima ffe baani bemulaba bemuwa obudde buli kadde ne mutambula naffe tugenda kuma mu paati yaffe ey'okusatu Dimaliza ayongera tubuulire lubowa ye mizizozi bukwakkulizo ki bwe bamuteekako kiki alina omuwa eryanya alyewuulira ebyo byonna mu paati yaffe ey'okusatu mwebale tugoberera mweraba